Kale, mwabala kutugobeda kuyugana na lifestyle, nze waso Emmanuel. Kasulie mwabulunji mwenye matumide kwa jemusi nzida mwabala kandeke muwayo. Bantubanji bade bagaliza Babi Kyagulanyi Itungu, mchala wa ghetto president. Obwa banji bamagaliza first lady, chechisoka. Echoku bidi banji bade bamagaliza okubeera MP. Abasinga abade batasona mu compare yo ku mchala Seninde omane mpi wa Wakiso. Abantu bagala mbuye simbe wa Kiso abale omane mpi ebatu ko kwanga mugerageranya. Na iyo ruvanyuma la ba Bobi Wine okulangirira nti agenda kwa president. Kitegeze kifo kya Chadono East. Bobi Wine mwali kizigala kikalunga tewali ajao. Abantu ne basalawo bagamenti banaye she is the fittest person okugenda mu kifo ekyo. Era ne bamusaba yabakibeeramu. Banji nyo badde bakikoze ne batuka n'omudizayiningira ka poster awo akaliko Babi Kyagulanyi Center mu Mama wa People Power Mission 2021 ye poster agenda abantu ze nirire ku screen kukirifa gitaddeyo ngeraga nti MP Chadono East abantu balowooza she is the fittest okugendawo. Ono avudde ono abyegaana agambye bw'ati agambye nti firstly my name is not Center mu it is Kyagulanyi and neither am called Babi. I am currently not interested in contesting for any parliamentary or any position of leadership. And this below is not true. Please dismiss it with the contempt it deserves, said Babi Kyagulanyi through her social media Facebook page. Oh no, I've done a guarantee. I'm going to see a Babi. Which part of the Kuruke Chigambo Babi Kyagulanyi Center? Nagama see a Babi. Yea, Babula and Oza. Nagama Choku will see a Center. Yeye Babi, ye Babura Kyagulanyi. Oba Kyagulanyi, geje yafumbira Kyagulanyi. So, nagamba nti, taina wasubira kwesimba wadde kuba MP, wadde kukafoko na, italina. Taina wasubira kwesimba. So, nagamba nti, abamugeza kwa kubanga wamu jika jika yesimbeo, tajia kuchikiriza mbujira mbuleka muko, ya inabia chamaliriza, ye mchala Babi Kyagulanyi. Na hile chigana kujia. I didn't see the movie, okay, but by 2021, Tomanya, what will happen?